okulonda kwatandise tulonda bwe tuti tebalina ngeri gye bakikulangiridde okitegeere muganda wange tusaba namwe bannamawulire bwe mumanya ku nkola gye bategese mutubuuse kuba amawulire gayitamu mmwe ligesita njirina naye kyannaku nakubiddwa ng'ate bali mu kuligesitalinga ate okitegeere nina ligesita gye naweebwa omwezi nga gumu oba wiikisi 3 emabega naye nakati baligesitalinga kati ekyo nakyo kizibu kirala kiri mu ofiisi naye nga ofiisi ekyalina empeereza bwekyo tuba tulina obuzibu ffe ng'abayimbi naye tulina solution nene mubeere bagumu tugenda kawangulira gye banakassa katufune omwami ono alina ekibuzo kye bampitalupe okuva ku Star TV nekyenda katonoze mwana mitu King Saha nze ngenda ku kyaluyimba omuntu Zakayo bwenga omukulembeze nkusuubira okuba nti osonyiwa amabanja g'abantu mu Zakayo mwe mulimu vaasi egamba olina gwokyabanja Zakayo kyamubanja olina gyotya mu bukulembeze nga bisobola kusonyiwa amabanja g'abantu nange kennyini siri bulungi bw'olaba obukulembeze buteeke ebbali ndi mukozi era nesimbeewo okutereeza mulimu sesimbeewo okulembera kyalo so mu mulimu bye tutereeza be bakozesa abantu ne batakola ki byonna tugenda biterereza omwo tumanyi ti bapromota tubaligesitalinga ba DJ tubaligesitalinga ba producer tubaligesitalinga tumanye nti ffenna tuli mu chaini emu wentunulira olimba lwa Zakayo artwork yafulumiddeko alina ekifaananyi ekyenjawulo vidiyo egenda kujjanga ne artwork bwati afaananani waliwo bwafaanana so vidiyo tugisubire naye okugiramu ekifaananyi simanyi wasoma ku bayibuli oba wayiwulirizaako ku bayibuli Zakayo yaliwo edda ayinza oba tiyalina chaini naye tekitegeeza nti n'abaana be tebaabina tekitegeeza nti n'abazzukulu tebakola ki kati ate Zakayo yali muwooza waki wakatale era nange mu kifaananyi nabadde ngezaako okunaleetinga obuwooza waawa si katale nja kudda mu paati 2 banyonyo otutegezezaako ku ngeri gye wataliwo direct communication eri gwe candidate eyesimbyewo n'eri akakiiko akatwaliriza ebyokulonda lwaki waliwo ebbanga ddene nnyo ng'ate bano bennyini ogamba babakwasa ssente zo mu kwewandiisa omanyi twesimbawo okutereeza ero bye bimu ku bye tulina okutereeza kyenkugambye nti walina okuba communication walina okuba transparency naye kasita tukuba ebituli okutandikira awo kudde wano ebyakano omanya wateekuba abaddewo biki ebituli bingi nnyo bayimbi bannange mbakunga nziramu bakunga oli wa kadongo kamu oli wa bandi okubaraga okuba hip hop oyimba ekintu kyonna ekyekuusa ku music ne oba owuuna buwuunyi nga music omwegomba bwegomba olina kuba mukuma mu bukulembeze bwaffe nno ogenda kufiibwako ddala gwabadde mu ndongo naawe asuubira ogikola ki okugiyingira music abadde yateekebwa ebbali ng'alibwamu buki nga naffe tukuba shows okusurvivinga wabadde ombuza structure yeyo gye bagamba ne bakola clusters okusobola okusoloza ssente ne batazirekawo chaini kwezikonekitingira naffe osanga omuyimbi erira nagamba sikulabanga nagamba ofisi bagibanja nagamba tulina omulwadde mu ddwaliro kati nno nga kkubira gwe kinoomu oli abuuziza ekibuzo n'agamba nti lwaki erinnya lya King Saha Bebe Kulwa litambulirako nnyo bw'abeera addressinga nti yakulwala naye lwaki buli waba ayogera King Saha lwaki gwe Zakayo ayagala nnyo obulimu obwangu kati kano yakalabanga akaki akalimu bingi byabakweka tesobola bagamba nagezi mu office ne bampayo milioni 10 nwanisa ono nasaba ne time akubira abayimbi kinoomu temulonda Saha government tejambayamba katufune ekibuuzo kyono simanyi bwe wega kifaananyi otya omayize
katufune Sanchez then tufune mubuze ebibuuzo bisatu tugalewo. Sanchez Kinisa Banje ogenze n'ogamba nti abayimbi balonde bakuume n'akalulu bakulekere katusuubire naawe tobituddize ng'omukulu we yabituddiza. akalulu tugenda kulondera wali kano kawunyo kano kakiyimbi tuli batono nnyo eteketa kanyo sayansi just bayimbi kasita banaawulira bajja kuvayo gye bali tuyisange ku national theatre kuolwo batulage ebibokisi tusulesulemu obululu waffe tujaguze mbalage pate wenaabeera nga biwedde oba tunadda wano kings sport ng'ennyama tugiruma kubanga buli kimu kiriko okujaguza tujja kuba tuwonye ate suuti njambadde katufune ekibuuzo kyo kakala kano gifudde emboozi abantu bawanika ne basaba babuuzi ogira bwoti bwosonga Namala. kali kabalemu amugezi kakala obabuuza ekibuuzo weŋŋamba ebituli ebingi ntegeeza nti ne muwuma mulimu abeegoba ku mulimu naye mulegumanyi ezo gapu nkalu ekitegeeza kati tulina okuzibikira ebifo ng'ebyo. ekibuuzo kyange ekisembayo njagala buli omu because okikonyeko nyo mu statements era buli omu akiwulidde kyekyokuba nti no bagamba singa Saha ali akalulu oba singa agenda mu bukulembeze buno gavumenti eno abantu gye beesiga okuyamba buli muntu tejja yamba bayimbi lwaki lwakuba odiringa nnyo ne Magere kubanga ate ye omukulu ye bebekulu we yali atradresi nga yagamba nti nno bwekigatta ne Magere teyayogera wabula yakola bukosaati nga we nkugambye lwaki gavumenti mukulu waffe kasita awulira erinnya Kyagulanyi amanya waliwo akalimu owulira kasita awulira erinnya eryamanya waliwo akalimu gwetebereza abantu bangi aba endosinga bangi lwaki atunulira omuntu omu yagamba wabakwatanga bu vidiyo wabagwiranga bugwizi n'obakwata bu vidiyo kasita yisamugwira gwali moti yakola ati yagamba gwekyagatta ne Bobi Wine gwali moti kati kyekingatta ne Kenzo kuba naye yansayiningira kyekingatta ne Aruna kyekingatta ne Shiba kyekingatta ne Spice kyekingatta ne Kamiliyoni kyekingatta ne Moses Matovu wa Frigo kyekingatta ne Juanita Kawalya kyekingatta ne abayimbi bonna bansayiningira tujje mbozi njagala nnyo mumanye abayimbi bonna bali vaito togamba kunoonyako relevansi kati ye yazudde relevansi weeri yogera ku Saha enjoli akatumbo kyokka yerabidde obulwadde obwo bumulumidde ebbanga yeeyongera bwesembereza. King Saha omusajja Zakayo oba amanyirwa abekulu yavuddeyo n'agamba nti kirizagana ku mbaga ye oli muyite era gwe muyimbi omukulu alina okuyimba sente onaazirya togenda kuyimba. Abaana b'emikwano gyange mukyala we mukwano gwange sina kiyinza kuŋŋaana oba sina kyandiŋŋaanye naye obuzibu baganya okwogera n'omuntu oyo akola ki asikeeterera ate omulimu gwe bampagiriramu so ndi wakati w'okubaayo n'obutabaayo ate wate nange nemba neyange kwolwo kale tweyanzanye tweyanzige bimala